Okay, weewaawo kyekyo kyennyini essaawa bwe ziti pulogulaamu yaffe eŋŋanzi Tuula Tusome eba egguse. Tusooka okwebaza okuba ng'obeerako akwaniriza gwe yaakatwegattako nga gwe mulundi gwe ogusoose, ate gw'atambula naffe bulijjo okwebaza nti gwasinga mu kintu kino. Pulogulaamu Tuula Tusome, nze munnakyala akwata ssente empya n'enkadde omwanjuzi era omuteesiteesi. Tugenze Katabo aka Pawulo Kirimuttu. Bw'owulira Kirimuttu lubeera lugero oluggwayo nti kimanyibwa nnyini-kyo. Pawulo Kirimuttu ke katabo ke tusimbudde kawandiikibwa Kulani Makalinda. Ebimu ku bikwata ku muwandiisi w'akatabo kano Kulani Makalinda yazaalibwa mu Lule Ssemuto mu Bulemeezi. Bwe yatandika okusoma yasomera Ssemuto Primary School, gye yava n'agenda ku Bishops School e Mukono, ate n'agenda ne Nyakasula Senior Secondary School. Eyo nno gye yafunira Cambridge School Certificate, era mu 1956 yagenda mu Kyambogo National Teachers College, eyo gye yasomera ebyobusomesa. Yafuna diguli esooka mu Literature in English e Makerere, yeeyongera mu Calhoun College n'agenda mu Oxford University, era yafuna diguli ey'okubiri mu byenjigiriza, ebbaluwa eya waggulu gye bayita Higher Diploma mu kuteekateeka era e Bungereza. Y'oyo nno Mwami Kalinda yasomesaako e King's College Buddo, n'asomesaako ku Ndejje Boys School, era yaliko headmaster wa Mengo Primary School, ne mu Bishops School e Mukono. Eyo gye yava ate n'afuuka omukulu w'ebibuuzo bya Primary Leaving Examinations. Era Mwami Kalinda oyo bibimu ku bimukwatako ebitinitini. Yawandiika obutabo bungi obutali kano ng'akatabo k'abazibumbira, era waliyo n'akatabo aka Sseggwanga Luyungudde n'ebitabo ebirala, ate ebinyuvu omukulu Kulani Makalinda bye yawandiika nga tannava mu bulamu bwansi eno. Tukusabira yonna gy'oli, ate Omukama akuwe ekiwummulo eky'emirembe. Tuula Tusome tutandise n'essula egamba nti Ssekamuli kansaze kalira ntandise okusoosootola. Mu kubuulira kwe, Reverand Yeremiya Ziddawalime yayogerera eddakiika nnyingi nga tasalako, era kyeyongera okwogera mu ngero eyo, amulusu ne gamutuga n'akolola. Olwo n'aggyayo akatambala ke ak'ekikuusikuusi, mpozzi n'asangula ku mimwa gye egy'akababi. Ng'amaze okumira amalusu, omusumba yasiriikirirako okumala akaseera. N'alyoka mpozzi akangalalako abantu beeyongera okumulaba. Awo n'alyoka yeeyongera mu maaso n'okubuulira. Yagamba abooluganda mu Kristo, Sitaani yalwanya olutalo n'omuvubuka ono, era kubanga omuvubuka ono teyaddukidde eri Yesu, Sitaani yamuwangudde. Ffenna tumanyi bulungi kitaawe wa Pawulo ono, bazibumbira, omusajja eyafanga mu Kristaayo mulungi, eyatuukiriza obuvunaanyizibwa bwe bwonna ng'omuzadde. Omwana ono afudde yazaalibwa mu mateeka ga kkanisa, yabatizibwa era yassibwako n'emikono. Bazibumbira yeeresa buli kalungi konna n'aweerera omwana ono Pawulo. Omwana ono Katonda yamuwa omukisa n'asoma bulungi emisomo gye gyonna, oyo mitala w'amayanja. Era ng'amaze okusoma, Pawulo ono yafuna omulimu nno ogw'obuvunaanyizibwa, anti nga yayingiza banne bonna mu mirimu. Era bazibumbira okugenda okwebaka emagombe. Omusumba yali akyagenda mu maaso n'okuliisa endiga ze, ebbali awo ne wafubutukayo akasajja akali keetembye obukete, ate nga kakongozza omumbejja Namaalwa ne kamwamira, kyokka ng'olulimi kalinnyamu lulinnya nti Bulaaya. Nze mbuuza, wasekushika nani kikushikula bafedda? Tamu Bulaasha, ndaba kuno okufa kw'ono omulenzi kwabadde Ssekamuli kansazi, si kyekyo baala. Nze ŋŋamba. Akasajja kaali kakyatavujjana, ate neefubutukayo eŋŋwaŋŋuli y'omusajja n'ekasindika eri n'akatujja ennume y'ekigobe eddu. Wabula olw'okuba nti kaali kakooye, olwagweri kaafuluuta bufuluusi. Mpozzi bwe yalaba nga badda musibyeko akanyaga awummudde, Reveranda yasiimuula ku bugaalubindi bwe, n'alyoka ayongera okuliisa endiga ze. Yagamba nti wabula kyokka ekyennaku bannange, laba Sitaani bw'alawanaganye n'omwana ono. Omwana omuyigirize, omwana alina omulimu amatendo. Bannange, kambategeezeeko ne kino nti nze kennyini nayimuka ne ŋŋenda mu maka g'omugenzi Pawulo nga mulamu, ne mubuulira ku bigambo by'obulokozi.
namutegeeza nti ebintu eby'omu nsi muno byonna butaliimu. Obuyigirize, obulungi bw'omubiri, obugagga, ekitiibwa, byonna omubuulizi yabiraba nga butaliimu, okuggyako nga tukulembeza Yesu. Kyokka mukwano gwange oyo agalamidde wali nakanda kumugamba ebyo nga nninga afuuyira endiga omulere, era bw'ati afudde ng'omuddu wa Sitaani, era ffenna kati tutya n'okumutuukirira. Kale singa weebuuza nti Pawulo oyo omulungi bw'atyo lwaki yeetuze, ekyokuddamu kiri kimu, maanyi ga Sitaani. Era bw'etyo ekkanisa egaanye okusabira omujeemu ono, kubanga Mukama waffe agamba nti alinneegaanira mu maaso g'abantu, nange ndimwegaanira mu maaso ga Kitange. Kyokka abooluganda, kale ekkanisa ekkiriza okujja wano, mmwe abali wano mujeemulukuke era mukyukire Mukama. Era bannange nze neebaza Mukama Katonda, nange nali mwonoonyi, nali mwenzi, nali mubbi, nali nnyambala ensiriba mbuzimpe eby'obugagga. Nze gwolaba nali lwa busongo, nali mulyaz'amaanyi, nalina amayembe mbunga agamu ga luzaalo, amalala ga bugagga. Kyokka ku lunaku lwolwo, era nze nkyalujjukira bulungi, lwali lwa Ssabbiiti ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'Ekitobba omwaka ogwa 31. Yesu n'ajja gye ndi n'andabikira, n'andaga omuliro ogwali gunnindiridde ku lunaku olw'oluvannyuma. Ate n'andaga ekibuga Sayuuni, ne mpulira ate ng'eddoboozi limbuuza nti, Yeremiya, omaliridde okugenda mu muliro guli? Toyagala kibuga kino? Ekibuuzo ekyo kyankuba wala. Mu butuufu nga nsaani Yeremiya waabwe eyali tayagala kibuga kya Katonda. Nakkiriza ne neenenya ne njatula nti ndokose. Bannange abali wano ffenna, ffe baani abatayagala kibuga kya Katonda? Kale ffenna tuteeka buteekwa okukyagala. Mu kumaliriza, Leviranda Yeremiya yabuulira abakulisitayo mpozi beegayirire Mukama Katonda abassemu omwoyo ogwagala ekibuga kino. Oli mu pulogulaamu Tuula Tusome, tutandikidde ku ntaana nga baziika omukulu Pawulo. Tetunnamutegeera y'ani, bagambye yeetuze, ekkanisa n'egaana omusabira ye nga ye, naye teneesalawo okujja okusabira abazze mu lumbe, mpozi n'okubazzaamu essuubi ate n'okubagamba nti kino kye yakoze temukikolanga. So mwe tuli essaawa zino zennyini bigenda kuggweerawa, bwekkalira bukalizi tukyasoma. Nze muzzukulu wa Mugema, munnakyalo omu bw'ati akwata ssente ate empya n'enkadde. Nze mwanjuzi era omuteesiteesi. Essuula egamba nti Sekamuli kansaze luggwayo nti nga ggwe akagogombodde. Pawulo Kirimuttu ke Katabo. Omugenzi Pawulo yaziikibwa mu ssaalu mu kisenyi ekyali kisimbidde ddala ku nnimiro y'emmwanyi eyanguli kaawonawo jjajjaawe. Pawulo yaziikibwa abantu mpa we baaga. Omulambo gwe Sensalire mutabani wa mwannyina ye yagusala ku buzi, teyasabirwa, era omulambo gwe baagukubamu n'emiggo. Yazingibwa mu kitentegere kimu mummululu, mpozi n'akakooyi mwannyina ke yeeyambula. Abantu baaziika kasirise, era okuggyako mwannyina w'omufu n'ennambalirwa, tewali muntu mulala yenna yakulukusiza Pawulo ku zziga. Kannambalirwa kano kaali kakwano ka Pawulo kadda, era yali yakafunyisa n'olubuto nga kakyali mu ssomero. Olwo nno nga yakakomawo okuva emitala w'amayanja. Kazaala omwana mulenzi, kyokka bambi omwana ono n'afa nga wa myezi 3. Kyokka kitaawe waako Pereezi yagambira ddala okuddayo kaweerera, omanyi yali musajja wa mbazuulu. Kaali kawala ka katakketakke era nga kakitema, nga kalina ekyenyi kya lubiri n'enviiri z'amasadde. Enviiri zaako zaali zitankuuse era nga zijjudde ebisubisubi. Kaali kambadde bulawuzi ya bbululu omusiiwuufu era nga njulifu mu nkwawa, nga wansi kakubiddeko ekiwalume, era kaali katudde wansi nga kakutamye mu nkolokolo y'akasagazi kokka akaali mu ssaalu eryo, nga kawummuza ekyenyi kyako eky'empumi mu kibato kyako eky'omukono ogwa kkono. Buli kaseera kaalinga kafukumuka amaziga ekimugunyu, eno nga bwe kanyiza mu kikubiro ky'omuwalume. Mwannyina w'omufu yali akatudde ku lusegere nga bw'akagumya, era omufu nga gwereddeko ettaka
Mpozi mulamu waako ono yakawembejja n'akatuusiza ddala ku ntaana okuyiwa ku ssaalongo waako ettaka. Nako bwe kaatuuka ku ntaana ne kafukamira ne katema omulanga mu ddoboozi ery'omwanguka nti woo, Pawulo weeranze ekibaze wange. Kagamba nti wasunguwalidde ky'okwetuga, wandimbuuliddeko munnange. Bwe kayiwa ettaka ku ntaana ate ne katalantuka ne kagwa nalyo ku malaalo kwennyini ne kazirika. Era awo baasitulawo kasitule kakazi katto.